tenderezwa agromiswe oyitafe tonda ne mama namgereka bango bwangwa mu bwangire bwabo ndi kitangala nkusindikira kitangala ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi bumu nkusindikira obumu ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi mbagomba goche wagula erizala enkambwe gwakasi gwakuzikira mbalamusi zaako bakika na mwena abampuliza mbiti byamwe ebyenjawulo twebaza kitafe tonda ne mama namgereka wepone bajjajjaffe mbiti byamwe ebyenjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu akokukyusibwa kw'ensi yaffe eyo munda wepone abweru katonda atuddemu nda munza alamusa katonda atuddemu nda mugwe nga katonda etengeredde oli waddembe okubuuza omutima gwo wekitakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule muguluka weeyongere n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu ebbaluwa eyakadde kano nga tunaakubeera nga tugitandika okuva ewa Ssalongo Saul njagala kubeera nga njogera ku misambwa ejikulembera ennaku zaffe eza wiiki abaagalwa buli musambwa guyina olunaku lwe gukulembera era ng'osaba osobola okubeera nga ng'ogukulembeza naddala musaala eyo ennyimpimpi gy'oyagala okubeera nga otambulizaako olunaku lwo olunaku olwa mande oba olwa bbalaza lukulemberwa Ssalongo Kiwanuka ne maama olunaku olwokubiri lukulembebwa Ssalongo Mukasa ne maama olunaku olwokusatu lukulemberwa Ssalongo Walumbe olunaku olwokuna lukulemberwa Ssalongo Muwanga olunaku olwokutaano lukulemberwa Ssalongo Ndawula olunaku olw'omukaaga lukulemberwa Ssalongo Sewamala olunaku olwa olw'omusanvu gwe lukulemberwa Ssalongo Musoke weewaawo nga newankubadde era yatambulira ne mu kitundutundu era eky'obwa Sewamala bwe kityo bwe kiri mwetaaga tusobole okubeera nga tuzzaawo ebyonna ebyali byabula okuva eri entegeera yaffe ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa ng'abaana b'abantu muli mu mbeera ey'okubeera nga mudduka nga muli mu lugendo lwammwe olw'okudda mu kuzuukuka okulungi okuzaama kwe mwasalawo okubeera nga muzuukukamu mu kaseera kano ke mulimu mu ngeri eno abaagalwa ensonga lwaki mwetaagisibwa nnyo nnyini ddala okubeera nga mukola n'okuzza obuggya ekiruubirirwa eky'okubeera kwagala mu buli mbeera ebeera ezze eri obulamu bwo mu kukola kino omwagalwa kiyamba okuteekawo ejjenge ery'amaanyi era kino kikuyamba gwenga omuntu n'ebiruubirira ebyawamu ng'abantu abaawamu musobole okubeera nga muzuukuka omwagalwa ekiruubirirwa ekyo kibeera tewaliwo asobola kubeera ng'akiziyiza kubanga kiri bumu wamu n'okuyaayaana kwa Katonda eri buli kinnoomu mu ngeri eno abaagalwa tuyagala tubategeeze nti okuzuukuka kwammwe kwateekebwateekebwa mu butukuvu nga we mulindirira nga we musaba nga we musirikako abaagalwa tusaba mu kitegeere era mumanye nga mukisuubira buli kadde mukimanye kino nga temubeeramu na kubuusabuusa kwonna era okubuusabuusa kwonna we kubeera kuzze kubeera kuvudde mu mulongo wo kitambo nga y'aba ayagala okubeera ng'akuseeyeeyeza eri ensi yo naye mundaayo omwagalwa omanyi nti okuzuukuka okw'omuggundu kugenda mu maaso era kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga oli bumu wamu n'omuzimu gwo ng'oli bumu wamu n'omwoyo wo abaagalwa kituufu oyinza okufunamu embeera ezimu oba endala ezijja eri ensi yo naye w'ofuna empulira yonna ekuteekamu okutya omwagalwa embeera yonna ebeera ezze eri obulamu bwo
nga tunaba kubera nga wenyigira wamu wamu ne mpulire eyo osobola okujaniriza mukujaniriza omwagalwa nojebaza ku lw'obuweereza bwayo mu ngeri eno nozejjamu oba nojejjamu osobola okubeera nga otambulira mu mpulira ey'eddembe kwagala ky'ekikula kyo amayengo ag'okwagala ky'ekikula kyo ekya ddala buli kiseera kibeera kikuwa eddembe okukkiriza ebintu nga weebiri ebibeera bizze nga tobitaddeemu kakwakkulizo na kubiramula oba okitegeera omwagalwa era mu ngeri eno bw'obeera ng'otambulira mu mayengo ag'okwagala kikuyamba okubeera nga owenganga embeera yonna ebeereze mu ngeri ey'obukakamu era n'ofuna okulungamizibwa okubeera nga ofuna ebirungi ebiba bitudde mu mbeera eyo omwagalwa y'ensonga lwaki weetaagisibwa weetaaga buli kadde okubeera nga wejjukiza ekikula ky'ekya ddala osobole okubeera nga osigala mu kadde akakaakati buli kadde ebiro ebyo we bijja omwagalwa empulira ezo we zijja omwagalwa empulira ezo ezitatudde mu kwagala zibeera zireetera omulongo w'ekitambo okubeera nga akuteekako bunwe mu ngeri eno n'otandika okubeera nga ofuna amaloboozi agakugamba okubeera nga olamula embeera gy'olimu mu kulamula kuno kwe kutta eddembe lyo kwe kujja eddembe okuva eri emmeeme eyo oba okitegeera omwagalwa funa akadde ofune okutegeera n'okumanya ku kyo ofune okutegeera n'okumanya ku mmeeme eyo engeri weeteekebwako mu ngeri eno kiba kitegeeza nti ekitambo kyo kigenda kubeera nga tekikuwabya kubanga kyo kyanguwa nnyo okubeera nga kiyagala oriactinge eri abalala mu ngeri eri wansi w'okwagala ate wekimala nekikuleka mu kifo ky'okubeera nga wandize mu mutima n'obeera nga otambulira mu kikula eky'okwagala ekyo ky'oli buli w'otambulira mu kitambo kyo kiba kitegeeza nti obeera totambulidde mu kwagala kwo obeera ovudde mu kikula ky'ekya ddala oba ovudde mu kuwonyezebwa okw'ekikula kyo ng'ekitonde n'okubeera nga obeera ekitonde ekikola eddembe omwagalwa embeera eno buli wejja eri ensi yo dduka bunnambiro ofune okutegeera n'okumanya mundaayo odde mu mutima weesonyiwe togezaako kubeera nga weenyigira mu mpulira yonna ey'okwetimaya empulira ey'okwesalira omusango kubanga buli kadde omwagalwa oyina obusobozi okusobola okubeera nga oituukiriza ebirungo byo n'ebiruubirirwa byo mu ngeri ennungi ng'oli bumu wamu n'omwoyo w'omutukuvu buli omu akola ensobi era okubeera nga weddamu oddamu abalala mu ngeri etali bumu wamu n'okwagala kiri okke omwagalwa kiri bumu ku masomo g'osoma ng'abaana b'abantu ng'oli mu nnyama kino kikuyambe okusobola okubeera nga oyawula wakati w'ensi eya ddala n'etali ya ddala wakati w'okutya n'okwawukana omwagalwa obulamu obw'okubeera mu nnyama bwa kirooto si bwa ddala
era w'olaba ng'embeera yonna etali wamu na kwagala ng'ezze eri obulamu bwo wejjukize buli kiseera nti bino si bya ddala. Mu ngeri eno embeera eyo ebeera tigenda kubeera ng'ejja eri obulamu bwo. Omwagala kituufu kirabika ng'ebya ddala kituufu naddala ng'oli mubiri kubanga emibiri gyammwe girumwa era gisobola okulumbibwa kubanga kino mwakitonda nga mmwe mwakitonda kisobola okubeera nga kibeera bwe kityo era nga mwakitonda mu ngeri etuukiridde. Omwagalwa, okuzuukuka kutegeeza okufuna okutegeera n'okumanya nti bino si bya ddala era ogyagambize mu ntegeera ye eya ddala eyo etakyukangako. Embeera yonna ey'okulowooza nti wayawukana wamu ne maama taata Katonda etali ya ddala ebeera evudde eri ensi yo. Omwagalwa, kino kiriŋŋanga kubeera nga otuuka ewaka ng'ovudde mu lugendo oluwanvu era kino kikutambuza kikuyamba okubeera ng'otambuza obulamu bwo mu kadde akaakaakati kubanga mwe mutudde obulamu bwo bwa ddala. Ekyo kye bayita okudda ewaka era nga buli kiseera muzze muyaayaana mu ngeri ey'obutonzi okusobola okubeera nga mutambuza olugendo lwammwe mulutuuse mu bwasse wamala. Era nga yandiba enkomerero n'entandikwa ey'olugendo olujja kubanga mu bulamu obwo obw'emabega oyina ebijjukizo eby'ensi ey'emabega era nga biri wumu wamu naawe, biri kumpi wamu naawe era nga waliwo obubonero obungi nnyo okwetoloola sseŋŋendo na ttimba obulaga nti enkyukakyuka ez'omuggundu zigenda mu maaso. Abaagalwa, kino kitandise okubeera nga kinyiitira eri abantu abasinga obungi nga bafuna okutegeera n'okumanya nti enkyukakyuka ez'omuggundu zeeyongera okubeera nga zeebongeri ensi yaabwe era nga tewaliwo kati ggwanga litamanyi kino. Bingi bigenda kubaawo era bingi ebigenda mu maaso mu kadde kano okwetoloola sseŋŋendo yammwe yonna. Abaagalwa, ku lw'ensonga eyo y'ensonga lwaki mwetaagisa okubeera nga mujagambiza ku lw'ekyo ng'obudde bwe byeyongera okubeera nga bwebonga mweyongera okubeera nga mutambulira mu kadde akaakaakati kubanga ke kadde akaddala nga muli mu kikula kyammwe eky'omwoyo mufune empulire ey'eddembe ey'ekikula kyammwe nga newankubadde waliwo embeera ey'akasandali yonna eyo etondebwa oba erabisibwa eri ensi yammwe muli ddembe muli kwagala tewaliiwo kirala kitudde mu kikula kyammwe ekyaddala ekitali ekyo era buli w'ofuna empulire ey'eddembe mundaayo n'entegeera y'ey'omunda ebeera bumu wamu n'omubiri gwo oba okitegeera omwagalwa era kiba kitegeeza nti obeera togenda kubeera nga osigala mu lugendo olw'okubeera mu bwa wannema nga tomanyi mazima ga agakutuddemu. Okubeera nga olina okutegeera n'okumanya ku magezi go n'okutegeera nti oli kitonde ekitaggwaawo ekituddemu amayinga ag'okwagala n'eddembe kino kikuyamba okubeera nga wessolosa eri ensi ey'omunda n'oyingira eri essabo lyo ettukuvu n'oyingira eri yeekaayo yo entukuvu etudde mu mutima gwo n'ofuna akadde n'obeera bumu wamu naawe buli kadde kikole buli lunaku omwagalwa.
buli wona akikola buli lunaku ng'ogenda mu ssabo ly'ettukuvu eritudde mu mutima gwo. Newe kanaabeera kaseera katono akaakaddeko naye ng'okikola buli lunaku ng'oyingira mu bbanga lyo ery'ettukuvu eritudde buli kadde. Kiba kitegeeza nti obeera oteekateeka ebirungi eri ensi yo mu lunaku lwo, era n'osobola okubeera nga owenganga ebyo byonna ebibeera bizze eri obulamu bwo ng'obiyinako okutegera n'okumanya, era n'obyanganga mu ngeri ey'okwagala, ne weesanga nga weebonga wamu n'amayenga ag'obutonzi. Empulirayo ey'eddembe ekutuddemu etuddemu amaanyi mangi okuzaama abaagalwa, era ng'abalala basobola okubeera nga bawuliriza amaanyi g'eddembe eryo ery'obukakkamu eribeera likuvaamu. Eddembe eryo n'amayenga ago ne gabeera nga gayimusa abalala abo bonna ababeera bakwetoolodde mu bulamu bwo, nga newankubadde wandiba nga tolina kutegeera na kumanya ku kyo. Mu ngeri eno abo bonna ababeera beebonga wamu n'amayengo go bafuna okubeera nga empulira ennungi, okubeera nga bakwetoolodde n'okubeera nga bafuna amayenga agakuvaamu. Nga newankubadde bandiba nga tebamanyi nti kino kiva eri ggwe, naye kubanga oli mu ddembe, eddembe likuba likuvaamu. Omwagalwa, kino kiva ku kubeera nga obeera ekyo ky'oli. Ekyo ky'ekiruubirirwa kyo ekyakuleeta ekikulu wano ku ssengero na ttimba, okubeera ekyo ky'oli, okubeera nga otonda n'okuteekawo ebbanga eryo erituddemu ndaayo, ebbanga eryo erituddemu obusobozi bwonna okutegeera n'okumanya nti oyina obusobozi okutonda byonna by'oyagala okubeera ng'otonda eri ensi yo. Era w'okola ekyo, abasigadde bonna baba bafuna embeera oba empulira ey'obukuumi eri obulamu bwabwe nabo. Kubanga abantu abasinga abali mu nnyama obukuumi tebabumanyi nti nabo butudde maanyi ag'omwoyo ageebongera mu nsi, eri abo bonna be bakolagana nabo. Mu ngeri eno mulongo waabwe kizikiza oba kitambo n'alema kubeera ng'ateekako obufaano oba embeera ey'okubeera nga beggalira eri abalala. Omwagalwa, eddembe lyo oba akatiba k'eddembe lyo akaamayengo gano ag'eddembe gali bumu okuviira ddala ku ggwe okudda ku balala bonna okwetoolola sseŋŋendo eno yonna. Era buli wewekkiriza okubeera ekyo ky'oli, kibeera kitegeeza nti obeera okkiriza eddembe mu ndaayo, era oba oyamba okubeera nga oyimusa abalala nabo babeere mu ngeri y'emu. Nga newankubadde abamu bandiba nga beeyisa mu ngeri eri wansi w'entegeerayo, naye osobola okulondawo omukadde kano, osobola okubeera nga oteeka essira ku kiki ekinaakuyamba okusobola okubeera nga ozuukusa abalala n'okukwasizaako abalala okubeera nga bakola ekintu kye kimu. Abaagalwa, mwenna mwazuukuka okubeera nga mukwasizaako oba mwabbulukukira mu lugendo luno, osobola okubeera nga mukwasizaako okukola kino. Naye ekire eky'obulwadde obw'okwerabira kyabayambala, kyayambala emibiri gyammwe we mwazaalibwa, ne kikwata nnyo nnyini ddala. Mu ngeri eno ne kibaleetera obuzibu okusobola okubeera nga mufuna amakyusa ag'okubeera nga mufuna entegeera yammwe eya ddala. Naye kati kino kitandise okubeera nga kikyuka mu kadde kano, kubanga ejjengo ssemayengo ag'okwagala geeyongera okubeera nga gesolosa sseŋŋendo eno mu ngeri ey'amaanyi. Naye mu kukola kino, amayengo gano gajja mu ngeri ey'ekimpowooze, kubanga emibiri gyammwe gyetaagisa akadde okusobola okubeera nga gikyuka
mumayengo gano agatagwawo n'obusobozi bwago kigagezaako kubeera nga gabawa mu ngeri eno obeera okkiriza ensi yo mu mazima gaayo era n'osobola okubeera nga otambulira mu kikula kyo eky'okwagala. Kino kiba kikuyamba okwekkiriza n'okubeera wamu n'ekyo. Era y'ensonga lwaki omwagala wabbulukikira mu nnyama kati osobole okubeera nga otuukiriza ekyo kye wajja okusobola okubeera nga okola okuviira ddala ku Bwannamunigina n'okubeera nga oyambako abalala bonna ng'oli mu nnyama gy'olimu oba ng'oli mu mubiri gw'olimu olunaku olwaleero. Abaagalwa, gwe na buli kinnoomu ali wano mu nnyama muli bitonde ebya kitangaala ebituddeko oba ebyetoolozeddwa omunagiro ogw'ekitangaala. Mu ngeri eno tusaba oleme kuzimeeza kitangaala kyo. Beera kwagala eri abo bonna bwe weebonga nabo mu lugendo lwo. Mweyongere okubeera kwagala, mweyongere okubeera nga muwa amayengo agwakaagala eri ekyo kyonna ekibeera kizza eri obulamu bwammwe. Musigale mu kwagala mbuli mbeera yonna ebeereza eri obulamu bwammwe. Era munyumirwe okubeera nga mutambulira mu kadde akakaakati nga newankubadde wandibeerawo embeera eyakasandali eyeyongera okubeera nga yeesuukundizibwa eri ensi yammwe. Naye mumanye nti buli kintu kyonna kirabirirwa butukuvu. N'okwagala okungi, yenze muganda wammwe Saulo, atenderezebwa agulumizibwe ekitaffe Katonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.